Babi Television Uganda webale kubanga otambulira munaffe yonna gy'osinzira okubanga otugoberera. Ensonga za Ssaabasajja Kabaka zikyagendera ddala mu maaso era nga Frank Gashumba olunaku olwaleero yeefuulidde Museveni ne Charles Peter Mayiga ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri akyatanaba kubanga azuulwa waali era nga okusinziira ku ebyo olunaku olwaleero Frank Gashumba avuddeyo n'alangira Katikkiro Charles Peter Mayiga nti okuva dda nedda yali avoola ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri empologoma ya Buganda. Ngenda kubanga nkuwa eddoboozi lya Frank Gashumba ng'alangira Katikkiro Charles Peter Mayiga okuvoola beene okuva edda nedda we yamufuula Katikkiro era nga gwatanaba kubanga osubscribinga kikole kwata ka subscribe button ako osobola okubanga osubscribinga ku mukutu guno gwa Babi Television Uganda. Atanaba kubanga osubscribinga ansabye okikole kwata awo osubscribinge okwate ne mukadako kolabaawo oteeke mu all osobola okubanga ofuna obubaka bwonna bwe tuba tutadde wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Osobola okubanga weekuumira mu kumanya ki ekigenda mu maaso mu ggwanga lyattu erya Uganda naddala mu kibiina kya National Unity Platform. Wabula olunaku olwaleero tuli ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri eyawambibwa nga bulijjo embadde nzija nga nkikugamba nti Katikkiro Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yawambibwa olunaku lwalira Monday wiiki ewedde n'atwalibwa mu kifo ekitanaba kubanga kitegeerekeka. Wabula bino nno bitandise okubanga bijjayo ebyama ebibadde munda era nga ne Frank Gashumba we yatwalidde omukisa guno okuvaayo okulangira Katikkiro Charles Peter Mayiga okuvoola ekitiibwa kya beene nga we yabadde abinnyonnyola olunaku lwabadde lwajjo. Era kasooke tufune akatambi ka Frank Gashumba olunaku lwaleero katubifune. Frank Gashumba abyogedde finally, kasooke tubifune tubiwulire n'oluvannyuma nkomewo atweyongereyo n'ensonga. Ogenda mu myaka 7 ozina bend over Katikkiro n'ozina bend over maaso ga Kabaka sitwali mu lubiri wano n'ozina paka chini Katikkiro atagwa mu mabaala Katikkiro. Ayi Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi tukusaba engala byeno bw'ogifulumya otuletere ku bantu abatunuulikako. Abasajja twalina Jebbi Katikkiro, twalina Mulwanya Muli, twalina Muliika, ne kakati waliwo abantu betulaba basaano bwa Katikkiro bampanga bamakubuya bw'otunuulira amakubuya akwagaza ne bwa Katikkiro yava mu famire enfunyi bampanga mu famire zize nnyini. Ne buno obusajja obwali amayuni nga bukyali butoti bwetaaga kusemberezebwa bwali obukupa kyovulaba kayina akabazi ku mutima. Nabene mmese ngamba mbu why would you attack an innocent person? Jakuno obusiru bwo kasajja gaka akekimemeya bana imuga nkalaba kali wano kalaba kali mu fake page nkalaba ono ukola kigwe ono ukola ki ate mu abawala mwegendeza akasajja ku temukasemberera nze mbabulidde mukegendereze mukegendereze akitegedde akubiri Mukama engalo ez'amaanyi. Ebyo nno bigambo bya Frank Gashumba era nga tetubivunaanyizibwako wano ku mukutu ogwa Babi Television Uganda. Era ka disclaimer kali nti ebigambo ebyo by'owulidde tetubivunaanyizibwako nga Babi Television Uganda wabula bya muntu ssekinnoomu awulikiddwa n'oyo alabiddwako mu vidiyo eyo ebaddemu ebigambo ebigezaako okubanga byogera ebyama ebya Katikkiro Charles Peter Mayiga. Oboolyawo tetubivunaanyizibwako mu ngeri emu oba endala naye nga bibadde bigambo bya Frank Gashumba era nga wobiwulidde sigenda kubanga mbiddamu wabula nga wobiwulidde webiri. Ate abiwulidde bulungi osobola okubanga oddayokko emabega oba nozza akatambi kano emabega n'obiwulira bulungi n'obyekenneenya so that obitegeera mu ngeri emu oba endala. Bw'atyo Charles Peter Mayiga bw'atyo bwe yeeyisizza. Ngenda kubanga ngezaako kunoonya akatambi kano aka Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda
ng'agezaako okuzina bend over nako ngenda kubanga nkanoonya nkabateere wano ku mukutu ogwa Baby Television Uganda. Kigambibwa nti yagazina mu maaso ga Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda ate nga akivvoola ennono za Buganda. Kati kyavaako oba oli awo Frank Gashumba okubanga amwataakinga obanga amulwanyisa mu ngeri emu oba endala. Bibadde bya Frank Gashumba era tetubivunaanyizibwako wano ku mukutu ogwa Baby Television Uganda. Sigenda kubanga nsukako awo wabula ggwe atannaba kubanga osubscribinga kikole, kwata ka subscribe button yako osubscribinge ku mukutu oguno ogwa Baby Television Uganda, okwate ne kade ako oteeke mu all. Awo nno ojja kuba ofuna butereevu buli gulire lye tunatadde wano ku mukutu ogwa Baby Television Uganda, osobole okubanga otegeera ki ekigenda mu maaso mu ggwanga naddala mu kibiina kya National Unity Platform. Wabula gwe yasubscribinga webale kubanga otambulira wamu naffe. Kyenkusaba kintu kimu, kwata mu ka share button ako osobole okubanga osharinga information eno etuuke ku buli munnayuganda yonna gy'asinzirira okubanga akakkalabya emirimu gye mu nsi eziri wano ezeetoolodde Africa naddala n'ensi ezo endala eziri mu bamagulu meeru. Osobole okubanga omutuusaako obubaka buno asobole okubanga naye abutegeera kubanga ekituukako ewaka oba ekitambula mu ggwanga lye kimukwatako nnyo kubanga ayinamu oba oliawo ba family members be oba abantu be balina okubanga amanya ki ekibakwatako naddala ekitambula mu ggwanga eryo lyaba yabalekamu. Kale sigenda kubanga nsukkawo awo atakuumira mpeera abankuumire abasibe bulungi. Mweraba.